This is Ground Media UG. Kati obulwadde bwendimu njagadde njogere, buyinza okukya enkya nenvaawo nga soogedde ne baga omusala teyayogera. Obulumi bwendimu n'okuba nga ondaba byonna byavudde ku Siba, ne bwenfa kati Siba yabanzise, Siba yanzita. Bantu batwala Kenzo Tereza akakiiko ko kewero kemwana nga tetumanyi. UPRS terina tematiza bayimbi kye balina kukola bafune ssente. Ejja busiba esolooza. Kati waliwo okusolooza amabaala mu Uganda yonna. Abali wano ze nsinga okumanya ebifo mu Uganda mbikubyamu endongo n'ebbaala gye ziri. Mutunuulidde Sheraton, mutunuulidde ani we mwagala ssente. Ssente zirina gye ziva mu mabaala abatunda amalwa. Munaazijjayo mutya? Mulina kukolagana n'abayimbi bano abagenda ne bagamba nti ebbaala y'ekyazanga etunda oluyimba lwange. Olwaleero mugamba nti UPRS egenda kuba ne license egaana amabaala gonna okukuba ki ennyimba. Abayimbi bano abali wano olwaleero ennyimba zaabwe bazifunamu mu mabaala eyo, wezirimba ne bagenda ku concert, si bwe kiri? Olwaleero Kenzo afunye omukisa, ye asobola okubeera ku YouTube. Uganda mwenna abanjagala n'abatanjagala, mbabuuzaako, muli mutya bassebo ne bannyabo? Nkoze akatambi kano nga nva nga ndi mulwadde. Mbadde banzija mu ddwaliro wano, naye nga obulamu bwange tebweyagala okuva ku lunaku emabegako gye buvuddeko twabadde mu lukiiko lw'abayimbi nga ngezaako okwogera ebituluma ng'abayimbi ku lwa UPRS. Omukyala gwe bayita Siba nantaakinga, alagira abasirikale banfulumye n'abayimbi. Singa saabadde mu lukiiko, singa saabadde mu bayimbi, ndowooza baali badde banzise. Kale nafuna attack, sukaali n'alinnya kuva olwo ne pressure n'erinnya bubi nnyo nnyo nnyo. Kale era kati obulwadde bwe ndimu njagadde njogere, buyinza okukya enkya nenvaawo nga soogedde ne baga omusala teyayogera. Obulumi bwe ndimu n'okuba nga ondaba byonna byavudde ku Siba, ne bwenfa kati Siba yabanzise, Siba yanzita olw'okubanga nayogera ku UPRS. UPRS etubbidde ebbanga, ebbanga n'ebbanga, myaka 30. Buli ssaawa UPRS evaawo ne baleeta abantu abo ne batubba ne bagenda, baleeta bawasula ne batubba, ne baleeta abalala luyuzi ne batugamba nabo ne batubba ne bagenda. Kati baleese abalala, nabadde nkyogerako, Siba nampalalira kubanga be bali mu buyinza. Siba nompalalira nontuusa ku bulumi kati bwendiko essaawa eno, naye ng'okuyimba tukumazeemu ebbanga. Naffe boolaba tukoleredde ekisaawe kino, naye Siba ne bwenfa kati essaawa eno Siba yabanzise, ne ku mbeera gye ndimu yonna Siba yagintuusizzaako. Siba kyewankoze, Siba kyewankoze, Mukama yaba akusasula. Mukazi gwe, mukazi gwe, era nenfa kati obwana bwange ne busigala awo. Siba gw'obunzise. Music Industry Federation guddemu enjega yesterday olw'abakulembeze abantu olw'abakulembeze abeeronda. Olina ebifaananyi? Yes, mbina. Abayimbi bangi ababaddeyo nga bonna bagenze nga gye bali. Yesterday twabaddeyo, twabadde ku kifo wetubeera, naye twafunye obutakkaanya oba okuba nga tunafuibwa olw'okuba nti Abantu abamu abeeronda bali kakiiko beerabanga bakatonda. Omukyala Sheebah yavuddeyo n'agamba muli Katumba nga avuddeyo awanise omukono, alina kyataka ayagala okutegeera, n'amugamba nti, "Gwe sirika, bakugje wano, get out of here, ono mugye wano." I think omukulembeze si bwatyo waayisa abantu, omukulembeze si walina okuba. So abantu abali ku kakiiko, please, discipline kintu kikulu nnyo. First of all, ennonda yammwe abantu bakyagibuusabuusa, tetumanyi babalonda batya era ani yabalonda. Ekyokubiri, tosobola kulonda categories, n'olonda Kenzo, n'olonda Sheebah, n'olonda Nina Roz, n'olonda Daddy Andre. Ekisooka ddala, bwe tumala meeting nga Sheebah ayita eyabwe ey'abakyala, balina category yabwe n'akabondo kaabwe. Sheebah okublastinga Mamuli, that is bad. Sheebah tolina right blastinga Mamuli. Mwe mwajjira magoba, bamamuli bakolerera endongo, kigenda kijja gaana. Ah, ah, Kijja gaana kitya? Temukikiriza gaana. Nkumanyedde regimes. Waggulu waliyo Eddie Kenzo, bozako Sheebah, bozako Sheebah, ozeeko Nina Roz, ozeeko Daddy Andre. Abasajja bano n'abakazi bano bannanyini ndongo, ba Queen Florence, ba Chance Nalubega, baliwa? Where is she? Ate mutandike babogolera, that is bad. Abantu abamu mubeera naawe temulina buvunanyizibwa. Abantu balina obuvunanyizibwa. Aleka olunaku lamba n'aluuta n'avuga emotoka ye najja awulirize n'abawa attention. Bannantongo, please respect the legends. Murespectinga abantu, muleme kwerabanga bakatonda. Kisooka bw'oba oli omukulembeze, abantu batwala Kenzo, tereza akakiiko ko kewero kemwana nga tetumanyi. Twagala.